Kaakati embaga zo zitususeeko obungi, naye tewali buzibu. Ffe weetuli ng'abagenyi abakulu okuba ntwetaba ku buli mukolo. Munnange mbadde mpitaayita nga ngwa ku mbaga eno. Embaga eno ebadde y'amaanyi, ebadde y'amaanyi. Abantu b'oku kyalo gamba banyumiddwa nnyo, era abagole bano babatwalidde ddala ng'abakungu ku kyalo. Munnange omwami n'omukyala boolaba abo bakoze embaga yaabwe. Embaga ebadde ya ddala, esombye omuwanvu n'omumpi ku kyalo kuli, eyuuguumiza ebitooke. Abafumbo bano babatambuzza ekyalo kiramba nga bagenda bawuubira ku bantu. Nga bw'onaakola omukolo gwo n'opangisa Range Rover ne zitandika okukutambuza zikutwale wagenda okuba omukolo. Kati ababiri bano eno abafumbo bo babatambulizza ku kitanda. Babatadde ku kitanda waggulu ku buliri nga kuliko n'amasuuka amaalo obulungi, kye beerabidde katimba ka nsiri. Ne balyoka babeetikka abavubuka b'oku kyalo abadde ab'amaanyi embulakalevu, ne beetikka abafumbo bano, abagole bano, ne balyoka babatambuza nga bwe baboolekeza ku kidaala ewagenda okubeera omukolo. Ssente z'emmoloka zaaka tezibaddeewo. Kubanga olaba ne gawuni nayo omugole emubuze. Abafumbo bano babadde basanyufu nnyo nga bba ababiri. Kati omukolo guno muyinza okugulaba ng'ogw'ekisiru, naye ate munnange obufumbo buno ne buwangaala ne businga obw'oli eyajjidde mu Range Rover eyataddemu akawumbi. Kuba kati bajeti ya guno omukolo guno gwe tuliko essaawa eno guyinza okuba nga gulinganga mu miliyoni ng'emu oba bbiri. Ne omukazi n'afumba n'asinga oli gwe baleetedde mu Range Rover. Abakazi bano eno we bati gwe ogulaba omukolo ogw'obwavu ennyo, abakazi bano bawa babba baabwe ebitiibwa. Omusajja aba aleese pure love, aba tazze kulaga nti nnina ssente. Omukolo gwanyumye, gwanyumidde ddala. Abantu b'oku kyalo baanyumiddwa, abantu baleese ebirabo, amabaketi, amabaafu, obutaasa, ebikopo. Ekyabadde ku kyalo. Nze gwe n'embaga sigirabangako bukyanga nkuze kutuuka wano. Maama yabadde mankubulu, yabadde makeke. Kanji kutuseeko naawe ogyerabireko. Vidiyo nkusaba ogimpereka like, etambule tuke ku buli muntu. Vidiyo yiiyo. Kakati okusookera ddala embaga nga zino temulina kuzinyooma. Omanyi bagamba omumpi waakoma waakwata. Omumpi waakoma waakwata. Togenda kwekakaba kuleeta zi Range Rover nga tolina ssente za Range Rover. Togenda kwagala kutambulira mu Benz olw'okuba oyagala kulaga mukazi. Omusajja kola ekiri mu busobozi bwo. Ekisinga okuba ekikulu, omukazi gw'okolera ekintu ekyo akusapootinze. Bw'oba oli wakola kino ng'omukazi talina sapooti yo, nga ggwe omusajja kireke, kireke. Naye bw'otunuulira abagole bano ababiri, omukazi teyabadde na buzibu n'amukolo guno. Ekisookera ddala, kankubulire abagole bano kye bafunyeemu. Abagole bano eno basereebu kati. Basereebu. Ku kyalo kiramba tekuli muntu yali akoze mukolo gunyumanga guno. Emikolo egy'ebbeeyi gibaako ku byalo, naye n'abantu guno gwe gusinze okubanyumira, kubanga butegulese muntu n'omu waka. Abagagga bakola emikolo ne bagoba abantu. Abagagga bakola emikolo ne bagoba abantu. Abagagga bakola emikolo baagalako abantu 1,000 ku mikolo gyabwe. Atali muyite tokyala, tokiika, emmere togenda kulya. Naye emikolo nga gino obulungi bwagyo nti buli omu ajja, lwakuba nti obuzibu obugirimu nti ab'emitima emibi mwe bajjira, abalogo mwe bajjira, ekyo kyokka kyekibi. Naye abantu bonna bonna banyumirwa wamu. Ate emikolo nga gino gwe gwono omukolo golaba ogw'omwavu tateekamu yadde n'ekintu kye. Buli agenda okujja ku mukolo ajja n'enkota y'ettooke. Abafumbi baba babwereere. Abantu beewaayo ne balaga omutima gw'obwasseruganda ku mikolo nga gino. So emikolo gino gy'olaba egya layisi ginyuma nnyo okusinga egyo emikolo gy'ebbeeyi, kubanga emikolo gy'ebbeeyi gibaako ab'engezigezi babeera bangi. Ab'engezigezi babeera bangi nga bw'okiwulira. Gino emikolo gy'ebbeeyi. Naye nga omukolo gwo gwanyumye, ekisookera ddala abantu banyumiddwa, abantu bayisizza ebivvulu. Ggwe gy'olaba eyo abantu gye batambulira mu zi Range Rover, olina paakinga Benz, olusegeregendo oluyita eno mpaka eri. Ono yagenze awubira ku bantu be, naye nga bamutambuliza ku kitanda, bamuvugira ku kitanda obuliri, babuze kuteekako ka mosquito net ne bulangiti. Abagole babadde so mostive, babadde so Allahu Akbar. Nze kino sikirabangako. Ne sikambaga ne guno omukolo my friend maama. Naye obufumbo buno munnange ebya Katonda bizibu, busobola okuwangaala ne buwangaala. Oli eyajjira mu Range Rover n'anobanga mu mwezi ogwo, ono gwe bayitedde ku kitanda gw'olabanga omunaku, ate munnange n'afumba n'awa n'ebbawo essanyu. Mu nsi eno ffenna ffenna kye tunoonya ssanyu. Omugagga anoonya ssanyu n'omwavu anoonya ssanyu. Omugagga ky'aba asinga ku mwavu nti ye omugagga aba ne ssente, omwavu z'atalina. Naye ffenna tunoonya ssanyu. Bangi bali mu bufumbo obulimu ssente naye nga tebalina ssanyu. Bangi. Either asobola okuba ng'omusajja y'atalina ssanyu oba ng'omukazi y'atalina ssanyu naye nga balina ssente. Ate n'osanga abatalina nnyo naye ng'okwagalana kwe balina wakati waabwe, akatono ke balina nga ly'essanyu lyabwe. Kasita omuntu oba oba ng'omwagala ng'ate omuwa ekitiibwa kimala. Ebyo ebisigadde biba bijja kwekola bwekozi. So n'olwekyo omukolo ogwo gwatambudde bulungi era nga gwawedde, abantu banyumiddwa, abagole nabo balabise bulungi, babadde basanyufu. Omukolo nammwe abali abandaba mbasabira okuba nti mugonnomolwako emikolo nga gino. Kwegamba ku kyalo mulina okuleka legacy ku byalo byammwe. Mulina okuleka legacy ku byalo byammwe nga mwogerwako nti gundi yakola omukolo. Yakola omukolo. Okimanyi nti ono guno omukolo eno embaga ne wabawo omugagga amuteekako omukolo wali eri abantu tebagenda era basigala ku gwono kubanga baagala okunyumirwa ne munaku munnaabwe, mwavu munnaabwe. Ew'abagagga bagenda bagoba, tokkirizibwa kusimba ku layini ya mmere. So embeera y'obwetyo bwe yatambudde ku ludda olwo twabadde mu mikolo era omukolo gwabadde so mostive, gwanyumye nnyo nnyini ddala. Omukolo gwabadde so abantu baleese ebirabo, ab'amabaketi, ab'obukopo, ab'obusefiriya. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli ni ensonga lwaki mwasala okuba nti ate musubscribinga. Eno bagiyita buffet, a variety of things. Mbaagala nnyo mwena mwena abeekuumira ku mukutu. Genda maaso n'okuba nti ate osubscribinga osobola okuba nti osuba buli video gye mba nkuteereddeyo. Mbaagala nnyo mwena mwena, Mukama Katonda abankuumire embere bulungi, mweraba.